Kabaka atwala eggombolola y'ensangi omulongo Masasi Kutanwa asiibye alambula bami ba Kabaka abali mu muluka gwa Ssaabawaali Katereke abalina emirimu gye bakola okwekulaakulanya mu ggombolola ye. Mu bantu basiibye alambula mubaddemu abalimi ab'enjawulo, abalwadde, abeenyigira mu byenjigiriza kw'ossa n'olubiri lwa Ssekabaka Kimera Katereke. Okuwagira emirimu gy'Obwakabaka nga bagula satifikeeti. Omulongo Masasi Kutanwa asinzidde mu kulambula abantu ba Kabaka n'alaga obweraliikirivu olw'abazadde beesuuliddeyo ogwa Naggamba ku kusomesa abaana ennono n'obuwangwa bwabwe, ekiviiriddeko n'abamu okwonooneka n'okutandika okukopperera emize emibi. Abaana bwe tubasomesa ennono zaabwe. Buganda erina ssemateeka atali muwandiike eyava ennono mu busujju ye ssemateeka wa Buganda y'ennono. Omwana amanye ennono ye amanyi gy'ava, amanye gy'akola ki. Abantu ba Kabaka abakola emirimu egy'enjawulo balaze okusomoozebwa okw'enjawulo kwe bayitamu nga bakola emirimu gyabwe. Kyokka era ne beebaza Ssaabagabo olw'okubasuulirayo omwoyo. Neebaliza ddala kubanga ffe baani. Okujja kwe kutuyambye nnyo olw'ensonga nti tubadde naffe ebitusomooza bye tulina nga bannannyini masomero. Atuwadde ekitiibwa, atuwadde level, alina level kwatutadde. N'okusomoozebwa kungi olw'abasaatuusi abajja nga basaatuuka. Kuba kye twasigaza kino ziri mu yiikano za nga 2 naye bagenze bakitema. Eno n'egenda nsaba busabi tudde ku nnono. Mu ngeri y'emu omwami wa Kabaka Mutubeena Kawuga mu ssaza ly'e Kyaggwe Vincent Matovu atandise okulambula abantu ba Kabaka era atandikidde mu muluka gwa Mutuba esatu Kawenge. Ono alambuziddwa ebibiina by'abakyala ebikola emirimu egy'enjawulo era ne yeebaza nnyo abakyala bano okunyiikirira okukola okusobola okwekulaakulanya. Omulimu gusobola okuyamba okukulaakulanya omwami ono era n'abavubuka b'okukitundu kino. Twetaagayo ekyuma ekifulumya sabbuuni ono. Ennimiro gy'enguzi 4,000 ekyama nyinza ogijjako 1,800. Shafiki Galiwango ne Moses Serumaga, BBS Telefina. Kale ebyobuwangwa n'ennono nga tubivuddeko akuli ebyokulonda mu kibiina ki FDC Boniface Bamwe